الحمد لله القائل في كتابه العزيز إذ له من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون جندرز الله سبحانه وتعالى نامتين دا مجوفو ويقرا من كتابة يجتكف القرآن إنه من يأتي ربه مجرما مزمارسين كنكتون دا وينغا مونو نفو فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا أجندا كوينغزيبوا mumuliro jahannam tagenda kubera mbula mbwe yagaza ayitagenda kufa waman yaatihi mu'mina nayo yalisinga nabuka bakatondanga mukiriza faulaika lahum darajatul ula abo allah bagenda okuwa abadala aga waggulu ngagabawera wa jannati adinin ngabawera mujjana je bayita adini tajiri min tahtiha al anhar nga wansi wayo wakulukutirayo emigga khalidina fiha nga bagenda kubeera mu jjanezo nga bali mu bugenderevu wazalika jazaa'u man tazakka allah balaba gambe kyo yempeera esaanira abantu abadde ku nsi nga beetukuza amakulu nga bateeka amateeka wakatonda mu nkola nga beeziiza nekwebyo allah subhanahu wataala byeziiza nkakasa n'omutima gwange nenjaliza n'olulimi lwange kiki wali asaana kusinzibwa olwaleero naluli paka ensi eno lwenesaanawo okujjako asaana okusinzibwa ali omu ya allahu subhanahu wataala nkakasa kimazama nabbi muhammadi muddu wa katonda era mubaka wa katonda nsaba allah subhanahu wataala asse emirembe ku bannabbi bonna naddala asembayo muhammadi sallallahu alaihi wasallam asaasire n'abagoberezi babannabbi bonna naddala abagoberezi bannabbi asembayo muhammadi sallallahu alaihi wasallam baseruganda abampuliriza mu kawungezi ka leero awaddu njagala annujiba ala sual tubeerenga twebuuza ekibuuzo hal nahnu mu'minun tuli bakkiriza hal nahnu mu'minun tuli bakkiriza okumanyanga tuli bakkiriza oba tuli bakkiriza tujja kwogera ebimu ku bitendo omukkiriza byatendebwa nabyo buli omu kufa atandika okubeera nga yeekebera n'okwekyekinga alabe oba ddala mukkiriza oba si mukkiriza lwaki ndeese ekibuuzo ekyo mu kitabo Qur'ani mulimu aya allah subhanahu wataala mwagambira nti wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al akhir wa ma hum bimuminin ndi mu bantu eriyo abagamba nti bakkiriza allah ne bakkiriza n'olunaku lw'enkomerero naye nga mu butuufu si bakkiriza kalinaffe tuyinza okubeera wano nga tulowooza nti tukkiriza allah tukkiriza n'olunaku lw'enkomerero nga tweyita bakkiriza naye nga mu butuufu tetuli bakkiriza eyo ensonga eneesezza ekibuuzo ekyo tukyanukule tubeere nga twekebera ensonga eyokubiri endeesezza ekibuuzo ekyo kwokubanga emirimu mingi mu busiraamu ate nga mikulu allah subhanahu wataala gyeyateekakako kwekkulizo nti omuntu okugikola ateekwa kubeera nga mukkiriza njakuwayo emirimu ebiri nga ate mikulu mu busiraamu
Omulimu ogusooka aswala. Eswala etaano Allah yalagira abantu okuzisaala nga bakkiriza, n'agamba mu kitabo ekya kitukuvu, inna swalata kanat ala almuminina kitaban mawkuta. Mazima eswala kuva dda nga yalaalikibwa ku bakkiriza okubeera nga bagisaalira mu biseera byayo ebigere. Katonda tiyagamba nti inna swalata kanat ala almuslimina, tiyagamba nti eswala yalaalikibwa ku basiraamu. Aa, tiyagamba nti eswalatu ala alkafirina, ndiyalaalikibwa ku bakafiri abatalina ddiini. Aa, yagamba nti inna swalata kanat ala almuminina kitaban mawkuta. Kati njagala okwebuuza ffe abasaala, tuli mubantu abatuufu abasaala okubeera nga tusaala? Bw'ogenda ku ibaada endala ekolebwa mu mwaka omulundi gumu, nga nayo ibaada y'okusiiba, nayo Allah yagiteekako akakwakulizo nti abateekwa okusiiba bateekwa kubeera bakkiriza. Ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu, ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala allazina min kablikum. Abange mbwe abakkiriza mbalaaliseeko okusiiba, talaalise ku basiraamu. Agambe mubasiraamu abo bateekwa okubeera nga bamuminun, nga bakkiriza. Kati nsonga nkulu nnyo omuntu okwenoonya ddala, oli mukkiriza asaana okusaala? Oli mukkiriza asaana okubeera ng'osiiba? Allah tiyakoba ku ekyo n'abeera nga ayogera ne mu Kulaani nti mikwano gye ku nsi kuno be bakkiriza bokka. Mikwano gya Katonda baayagala baafiirako be bakkiriza bokka bokka. Allah agamba mu Qur'an ki Allahu waliyu allazina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah mukwano gw'abakkiriza, si mukwano gw'abasiraamu, mukwano gw'abakkiriza. Kati bw'abakolako mukwano akola ki? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, abayamba n'abajja mu kizikiza. Kizikiza ekyaki? Eky'obutamanya Katonda, n'abeera nga bategeeza nti Katonda asaana okusinzibwa ali omu bamuyita Allah. Kati abatali bakkiriza mukwano gwabwe yaani? Allah n'agamba nti wallazina kafaru awliyauhum ttaghut, abatali bakkiriza mukwano gwabwe ye sitaani. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, sitaani ate eyo kyekola? Ekujja mu kizikiza eky'obusiraamu, ekujja mu kizikiza manya, ekujja mu kitangaala eky'obusiraamu n'ekuzza mu kizikiza, ekujja mu kitangaala eky'okumanya Katonda n'ekutwala mu kizikiza eky'obutamanya Katonda. Wallazina kafaru awliyauhum ttaghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, kati sitaani abafuusa mikwano gyayo, enkomerero yaabwe egenda kubeera etya? Ulaika ashabu nnar hum fiha khalidun, bagenda kubeera muliro lubeerera. Abaali bafumbyeko mumanyi nti bayita omuliro, oteekamu ogukwa ogunene n'oteekamu omuliro ne wayitawo essaawa emungu olukulu weddewo, naye nga lubadde lunene lukulemye n'okwasa n'embazzi, naye omuliro guliya ne gulumalawo. Abagendako mu factory ezikola emitayimbwa bateekamu ekyuma ne bakirya n'omuliro ne kifuuka mazzi gw'embuliro, naye ng'ate akaliraako akafumba emmere n'akasaanuusa ebyuma, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yakwogerako n'agamba kinaarukum, akaliraako kemwakisa mu nnyumba, kemufumbisa emmere, akasaanuula ebyuma, juzun min sabuina, katundu ku bitundu nsanvu. Allah subhanahu wataala yakola omuliro nga gulimu ebitundu musanvu, yajjayo akatundu kamu ketukozesa wano ku nsi okwokya buli kintu kyonna kyonna. Ebitundu 69 yabitereka bigenda kwokya abakyamu bonna ku lunaku lw'enkomerero. Kale kabeeranga kana akatono muyita ne fire brigade n'eremererwa, ne muyiwa amazzi ne galemererwa kaliro kano, naye watanga bakutadde muliro gwa yaumal kiyama.
kale bagamba nti oli mukwano gwa shaitani bagenda kukumako omuliro tegera omuliro ekibategeeza kyeki ensonga endala Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti omuntu gwajja okubeeranga asobozesa okwanukula ebibuuzo mu ntaana olunaku buli omu kuffe lwebajja omuziika ku saawa 8 simanyi saawa 10 simanyi saawa 12 tukereye Allah gwagenda okusobozesa abeerenga ayanukula ebibuuzo by'omu ntaana man rabbuka madiinuka katonda we yali ani wali wa ddiini ki ma huwa rajulu lazi buisa fiikum baba tumamu musajja ki n'ebibuuzo ebirala agenda okusobola okubyanukula ye mukkiriza yekka Allah agamba mu Qur'ani ti yusabbitu llahu allazina amanu bilkawli sabit fi lhayati dduniya wa fi lakhira abavunuzi ba Qur'ani bonna bonna bakkiriziganya nti ayo eyo yali etegeeza Allah egeri gyagenda okunywezaamu omuntu omukkiriza nga bamalayika munkar wa nakir bamubuuza mu ntaana eyafanga mukkiriza malayika zijja kujja zimukwatireko zimugumye bamubuuze nti man rabbuka omulezi we yaani agambe nti Allahu rabbi.